Waliwo omukyala mu disitulikiti ya Iganga eyali yakajjamu olubuto olw'emyezi omukaaga ng'agamba nti takyayagala bya kuzaala era takyayagala bya baana era ng'ono yadduka ne mu bufumbo n'ayingirira ekibuga ng'eno yakwataganako ne bakyala banne ne batandika okulya obulamu wabula ekyewuunyisa abatuuze kwe kulaba nti ono ate poliisi yamukutte nga yabadde agezaako okubba omwana ow'obulenzi ow'omwezi gumu nga ono yabadde amutwalira bbaawe nti yamuzadde. Tutuusa okwebaza abo bonna abalaba vidiyo zaffe ku YouTube tubagamba nti kyemukola ky'amaanyi era mugende mu maaso n'okuwagira YY Media. Tusaba abo abapya abatannaba kusubscribinga mugende mu maaso n'okusubscribinga awali ekigambo subscribe mukala emyufu woba okoona onaabeeranga otweyunzeko. Moi, vous tournez à nuit. Omukyala ono Shakira Nakito abadde yadduka w'omusajja nga alina olubuto lwa myezi mukaaga era ng'ono bwe yatuuka mu kibuga ky'Iganga yeetukwatako ne bakyala banne ne bagenda mu ddwaliro n'ajjamu olubuto ng'agamba nti takyayagala bya kuzaala abaana bamukooya era ono yali yatandika okucakala nga abasajja abasimbya nyiriri chips n'enkoko abirya nga omuwendule era nga abamulaba babadde bamusaasira nti nno mwana muwala kyaliggwako Katonda y'amanyi. Shakira abadde agatika abasajja era nga n'obulenzi obuto abuyigiriza okulya ebintu ekyaviirako abantu mu kitundu ky'e Nampirika okumukyawa era nga embeera ebadde nga emuyinze nga abasajja bamukyawa olw'emize gye emibi era nga kino kye kyamuwaliriza okufuna ekirowoozo nti wakiri addeyo mu bufumbo w'omusajja gye yadduka. Poliisi egamba nti wabula omusajja ono yamuteekako obukwakulizo nti ng'oyagala okukomawo owange osooka kundeetera mwana wange ow'olubuto lwadduka nalwo era nga kino poliisi egamba nti oboolyawo kye kyamuviiddeko okugenda okubba omwana. Tusobodde okununula omwana ow'omwezi ogumu nga wa bulenzi omuntu alowoozebwa okuba nti yabadde ayagala kumubba era omukyala ono ye nga Shakira Nakito myaka 27 yamaze tricking mama w'omwana ono Betty Namale nti nyina Sheke asobola okutayirira omwana ono ku bwereere mu ttawuni wa Iganga. So kati mama w'omwana nakkiriza kati mama w'omwana yabadde yeerabidde masiki mu kuyingira mu nyumba afune masiki batambule bagende yagenze okufuluma nga omukyala ono Shakira Nakito awamu ne bebi nga tebaliiwo kati kwekubira omulanga mu bantu ate namala najja polisi nafe polisi ne tusitukirawo okutandika okunoonya omukyala ono paka we twamusanze n'ampirika kati okumukumusanga ne tusanga nga yabadde akoze ne shopping engoye ez'abaana abato nazo ne tuzimusanga ng'azirina akoze shopping weebaawo okubanga yabadde agakubba omwana nti yali ne boyfriend we nga tategeddeko linnya limubaadira wabeera ne boyfriend yamufunisa olubuto kati nebamala ne baawukane nga olubuto lwa myezi mukaaga then Shakira n'ajjamu olubuto nga Badiru takimanyi kitegeeza nti Badiru yasigala mubanja omwana oba olubuto kati Shakira abadde ali ku pressure okulaba nti olubuto taluyina yaluggyamu ate Badiru abanja so ndowooza ekyo nekimuwaayiriza okulaba nti abba omwana addeyo eri owa Badiru okumugamba nti omwana y'ono nazaala. Shakira kye yakoze yagenze mu maka g'omukyala omu e Nampirika
namulimba ntino yabadde ayagala okumuyambako okumutwalirako omwana we ku masigiti okumutayira wabula ono olwamukwaliza omwana teyazeemu kulabika mama w'omwana ono Betty Namale ategeeza nti yalabye omukyalo ono takomawo n'addukira ku poliisi y'eigganga era nga Shakira bamusanze ng'ateekateeka kudduka waka era nga yabadde amaze n'okugwira omwana obugoye ono abatuuze benampirika babadde baagala okumumiza omusu nga bamulanga gwa kubba mwana so nga emabega bawulirako awo engambo nti yajjamu olubuto nga takyayagala byakuzaala wetwogera akyakumirwa poliisi y'eigganga ng'okunoonyereza kugenda mu maaso omukazi ankobye atitalugye basabe ki omwana kuti namukuba kisobola kutya nga baabaye takoze eki tategeire n'atuma omwana ye baabaye namukoba tamukoba kwenda ajja asala ki omwana omwana yajja yatuuka baabaye yakoba atya baabaye jamusala mukikole ki mutye buti yeida yankoba naza omwana namwambaza timba emuteiremu ovulo yakoba ta lekanje waka ndeteki ebintu nakoba yalina ebikunta n'okulanga yamuwemba yakoba ati be yaje yaleta ebintu yakola ki era bina bimuwembaire munjira nga ninsi enkoze eki mubedya buli wetutuusa mukikongola yankoba ti anti nkutuusekwawo ngaokali kola ki kulya gyofumbira ki abaana nakoba ati be tujye nsembewo nga bakola ki balisala omwana wange yankoba ati be ambeere ku mulimu omukyalo ono yantumira mutabani wange Kayira ati maama alikoba mbwe batwala omwana bamutayirire namukoba nti akigirata mbwe bakoleki bamutwale nga ndikuloza nti ono nali kubwere n'omwana alikola ki aideno bamutayirire kumba agemagaine n'omukazi nze kwetaire beija nkuuma omwana omwana ira ati baba maama izi aitaize na mwana ndikabiri omwana aliga atimbu anti ajire lwaki wabeireo ebyo omwana amanyi ndaba baba aliga bakunkubanga oliawo wamukobaireko tulikuja atayira mwana we atuuse nampirika batandika okumusongako ati tinoyo ati noyo bamutoolaku omwana bumupikirizeku omwana aleni awo abantu bamwambala bamutoolawo bamwingiza mukisaagati bamala okumutoola mukisaagati bamwiza mukindi bamutoola ku kindi nze mwene kamwa kwogera namugema ku mukono namutoolaku twamuta ku piki eya poliisi wetumutaire ku piki okumuvuga okumutwala batandika okutukuba amabaale abataka nga bakyankyamu nga balina obusungu bw'amaani omukazi oyo ayibye omwana oyo ekigenderwaki ateka okuba nga alina omusaada gwalimba nga ati ali mabunda aye nga tabanga ki mabunda buli ayinza ayibwa omwana oyo akoba ati omusaada wange amabunda gaga nonzaire ki omwana ayibye omwana wa mwezi gutya mulala